Weewaawo, munnaffe ono abuuziza nti ensowole kye ki? Akati ekigambo ekikwatagana ku kigambo ekyesowodde, ebigambo ebyo bingiko. Tuyina ekigambo ekiyitibwa kasowole. Ekigambo ekiyitibwa kasowole kiva ku mwana asoosa ebigere, oyo ayitibwa kasowole. Era ekigambo kasowole kitegeeza nsobi. Omwana azaaliddwa mu ngeri ey'enjawulo okusinziira ku banne. Abaana abalala basoosa mutwe, akati ono najja asoosa ebigere. Aba yeesowodde bwesowozi, aba azaaliddwa mu nsobi, era omwana oyo aba mulongo. Era bwe mutamutegeera ensobi mwajjidde, abasowolako ebyammwe, kubanga munda ya nnyina aba yeesowoddeyo bwesowozi. Era kasowole asowolera ddala ebintu mu famire, ensimbi ne zibaggwaako, buli kimu ne kibaggwaako, kyokka ate bwe mumutereeza ate abasowolako bikyamu, abasowolako endwadde, abasowolako ebintu eby'enjawulo. Asowola emirundi ebiri, oyo nno ye kasowole. Kakati ne tujja tuba n'ekitooke. Engo bw'evaayo mu butanwa n'ekutuka, eba yeesowodde. Singa embuzi waliwo kye tuyita nti embuzi esowodde, kyokka ate ekyana ekyo tekiyitibwa nsowole, kubanga kiba kifudde. Embuzi esowola embuzi etatera kukuza baana, ng'embuto zivaamu nga nto. Baga nti embuzi eyo esowodde, wabula ekyana ekyo tekiyitibwa nsowole, era ekyana ekyo tekiba na linnya, ekyana ky'embuzi. Akati ne tujja tuba n'obukulu. Waliwo obukulu, waliwo okugamba nti omukulu w'essiga oba omutaka w'essiga oba singa muteekako obusika mu kika, nga omwana gwe mutaddeko tazaalibwa omwo, naye nga mu butanwa mwakula mukimanyi muganda wammwe, ne mumuteeka ku busika bwa jjajjammwe oba obwa kitammwe, naye ng'omwana oyo wa kika kirala, wabula abazadde bwe baali bazaala abaana nga omwana oyo ya teyamanyika, naye ng'eriyokko ku balina liiso lya mukulu bamanyi nti omwana oyo tazaalibwa omwo, akati najja ali obusika. Ebiseera ebisinga obungi eyo bagiyita nsowole, ky'ekintu ekiba kituulidde mu nsobi, era ensowole y'ereeta ebizibu. Buli kigambo ky'owulira ensowole oba kasowole oba ensowolo kiba kikyamu, eba nsobi, kiba kijjidde mu nsobi. Ensowole ey'obukulu eyitibwa ensowole, singa omuntu aba atuddemu si y'asaanidde okutuulamu, eyitibwa ensowole. Okitegedde? Singa kitammwe alonda omusika mu ddaame, wenna ne mumumanya, abeeyagaliza ebintu mu nsi n'obukulu, ne baleeta omusika ne bamuteekako, eba nsowole. Omukulu w'essiga, singa wabeerayo olunyiriri oluteekeddwa okutuula mu ssiga eryo, nga waliwo omwana mu lunyiriri olwo, era ng'enye olunyiriri olwo lujja lulondoola entebe eyo, akati omugenzi najja aleka abaana abo nga bato mabujje, akati ne bajja bateekako omuntu omukulu aliwo olw'okuba wa musaayi ogwo, n'agira ng'akuuma entebe eyo. Akati oludda luno luliko omwana omuto, singa luba lunafu oba lujeerejeere oba nga tetulina ddoboozi, oyinza okusanga omuntu oyo akuumye entebe eyo bw'afa, ne bajja bateekako era omwana we, akati olunyiriri ne lujja lutandikira awo. Gye bujjako mu maaso, abaali bamanyi ku nsonga ezo baga nti oyo atuddeko nsowole, atuuliddeko mu nsowole. Omutaka omukulu w'ekika, singa olunyiriri lwagamba nti tulanye olunyiriri okuva mu jjajjaffe gundi, be baatuulanga mu lunyiriri lw'entebe y'omukulu w'ekika,
naye nga ate kuliko wa lunyiriri mulala okitegedde olutaavangamu mukulu wa kika eyo bagiyita Ensowole ebyo nno biri mu nnono tebiri mu bukulu bwa gavumenti obukulu bwa gavumenti tebwatuula butyo ebyo biri mu nnono okutuukira ddala mu bwakabaka waggulu okuva wansi mu nnono y'ensi oba mu nnono y'obuwangwa ekigambo Ensowole gye kiwulikika kale no Ensowole eba nsobi okusinziira mu bukulu bw'ekintu oba mu bukulu bw'abantu oba mu bukulu bw'obuwangwa n'ennono oba mu bukulu bw'entebe nga yasiga ey'obusika obusika obwewaka oba obusika obw'obukulu ku mukulu w'ettaka oba oba omutaka omutaka gama nga banaga nti omutaka w'ekikagundi oba omukulu wa kasoli oba omukulu w'essiga awo wava ekigambo Ensowole embuzi esowola busowozi ekyana ekizaaliddwa tekiyitibwa Ensowole era ekyana ekizaaliddwa ku mbuzi tekiyina linnya eŋŋo eŋŋo y'ekitooke singa evaayo n'ekoonoka n'egwa eŋŋo eyo eyitibwa Ensowolo Ensowolo era esibibwako olubugo edda yatwalibwanga mu masaŋŋanzira kubanga ekungula muyinza n'okufa mu nnyumba muyinza okuvaamu omuntu n'abafaako okitegedde kale nno eyo Ensowolo ate ey'obukulu obukulu oba bukulu bwa butaka oba bukulu bwa ssiga eyitibwa Ensowole ate omwana ayitibwa Kasowole asoosezza ebigere okitegedde kubanga abawanjawulo batazaaliddwa nga balala be balina kujja Kasowole omwana aba n'erinnya nti Kasowole okitegedde dde erinnya eryo lyatuumibwanga omwana nti oyo Kasowole ne balyoka bongerako amannya amalala kansuubire nti otegedde bulungi ensonga eno weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.